Oli ku Uganda lifestyle webale nyoko ngo tugoberera nze waswa Emmanuel mujebale ko je mukora mwenda je musinzira ambara msizane mbatumira ko mwena. Thank you for giving us some love and watching Uganda lifestyle, sharing the stories mukola omwe mugwamanyi nyonyonyo kale Rose Construction kuziro musanfu munana munana chinana munyansafu mwe muchenda mutano bakola kuya kuzimba ko plan za member nebira nonya ko ku Facebook ya waswa Emmanuel page like nga page zigobeto gerekeya plots. Omwana mulenzi Azizi Azion abadde silent for a long time bwato avude onakuba oluyimba nga isa obubaka bwaweereza Barbie Kyagulanyi tongo obubaka buno akayimba akapya kubakayise mama subi mama subi tujja kutuuka akayimba kano it's an inspiration song ja delivery ngo mulama gwako kugeza okutuusa obubaka bwaba naffe abawagira people power zisaako ne mchara Barbie Kyagulanyi first lady wa people power oba nap ngageza okumugumya ati whatever happening chija kumala chigwe abine bigenda maso biberu mabayaye na ye chija kumala chibere kya manyi bo chitegera so abada ageza kubanga amugumya nokubanga amongere subi nti ekisubizo ekiroto kyalina oba ekisubizo ba honorable Kyagulanyi yamusubiza nga bali muku bali wali eri mukunonya campaigns ezecha dondo ngagenda okwangula oba MP chijja kumala kituuke era mu government gwesubi lyaffe gwe kutulamu esubi kutulamu buli kimu era tukakasa nti one day one time tujja kumala tuguke tugende gye tulaga. So ye mwana mulenzi Azizi Azion abadde so silent nnyo mu bintu bya music bino ng'ekintu akikwasaganya mpola mpola nga talabikako okujjako paka juzi weyayingidde people power nafuna ne kadi ya bannaffe aba nap yes weyagifunye officially nabanga fuse member of people power wa member wenchu kachuka ya revolution obochitegera so abwatyo omukumkuru Azizi Azion kaimba kasobodo kubanga asettingira Barbie Kyagulanyi kamwereza nga muise mama subi abantu banje balaba bobwe nge subi ne mchara Barbie Kyagulanyi yo family bajira banga esubi lya Uganda bajira mu bitu binji nyona dalamu the coming future so akaimba kaza Azion mkanonye ko namwe mkali ku YouTube jemanyi mukanonye ko muulize kubako obo Azizi Azion bwe yateredemu mama wa people power omuchala Barbie Kyagulanyi bwe yatumye mama subi na mkakasanga bwe tujja okutuuka gye tulaga when time goes on. So that is it banji bachagenda maso nokwanga bavaye bayimbe nyimbe zenjawulo era ngando za kaima kano kaja kutambula since nti alimu munapo officially atenga munaju kachiko kati so mumwagire banafa ba people power na abakiriza munapo to make sure that guy mumwagizi alejo nchiberenga chamani.